The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Nyongero kuwa ekiramuso gwe munnanga akyasazeewo okutambula naffe program ekyali ya Mighty Drive. Nze Omumbejja Luwedde Lilian, essaawa ziri 2:28 ez'amakya g'olunaku olwaleero. Omwezi guno gwe tulimu gwe mwezi ogw'omunaana oba muyite August, ennaku z'omwezi ziri 27. Omwaka nno tugutambuliridde. Naye ng'ekyebuuzibwa biwali osabidde oba biwali oteekateeka okukola omwaka guno olinako wootuuse, olinako woosenvudde okutuuka, abaali baasalawo okusevinga omwaka guno wasevinzeeyoko ennusu yonna. Ebyo nno mbikujjukiza olw'ensonga nti omwaka gubulako emyezi mitono nnyo okuba nga ate gukomekkerezebwa. So next month tuba tuyingidde last quarter ey'omwaka 2026. Wonno nze tekiŋŋaana kuba nti nkeera okulaba nga nkuweereza gwe munnange omulabi waffe omulungi atulabira mu ggwanga Uganda, mu mawanga ag'enjawulo. Tubeebaza nnyo era okutumira okw'enjawulo olunaku olwaleero nguwaddeko abalabi baffe abava mu mawanga nga South Sudan n'eggwanga erya Kenya. Thank you so much okubeerangako buli kadde ne musobola okuba nga mutulaba, okulaba nti muwaayo akadde ne mutambula naffe ne musobola okuba nti mubaako bye muyiga oba bye mutegeera ku programs zaffe ze tulina. Nammwe abatulabira e Saudi Arabia, thank you so much olw'omulimu ogw'ettendo ogwo gwe mukola. Maze okuba nga neegattibwako Mukulu Julius Dumba, ono nno ava mu Democratic Party. Newankubadde nga ssaawa zino alabika nga ye ne Democratic Party abali ewala, naye ate mune balina ekisinde kyabwe ekya DP at Heart. DP at Heart eno evuddengayo mu mbeera ez'enjawulo okriticizinga oba okuba ebituli mu bukulembeze bwa Chairman Mao. Ono nno ye President w'ekibiina ki Democratic Party era nga yalondebwa mu Delegates Conference eyaliwo omwaka ogwa 2025 Mbarara. Bano nno bavuddengayo okuwakanya obukulembeze bwe era nga ne ku mulundi guno ensonga ze baliko nno munnange bo basonga ku nsonga ya buli bwanguzi era nga ensonga zino bazinvolvingamu ne kaliisoliiso wa gavumenti nga bagamba nti aveeyo ajje anoonyereze ku nsonga y'obuli bwanguzi mu kibiina ki Democratic Party. Ekyuma ekyagulibwa okulaba nti kikuba ate obululu mu Delegates Conference eyaliwo sometime back nti munnange tebamanyiwo ekiri bingi nnyo of course bibasongako naye nga ye kaliisoliiso mu nsonga eno aga nti zino nsonga za kibiina tasobola kuba nga azeeyingizaamu naye ajja tubuulira ate obuzibu oba entabwe esinga eri luddawa oba evaawa. Chairman Mao bwe buzibu oba ate bano balina abavujjirira omusimbi okwagala okuttattana erinnya lye. Byonna tugenda kuba tubyogerako naye kasooke mu akazi ndala asooka alamuse kuba tulaba. Nkwaniriza nate amakya g'olunaku olwaleero Mukulu Julius. Simanyi lwaki otandikidde mu ssanyu naye bingi nnyo bye twetaaga okutegeera olunaku olwaleero. Sooka olamuse kuba tulaba. Abatulaba ku Alternative Dig Talk. Nsanyuse nnyo era neesiimye okuba nga ndi wano ne Mumbejja nate. Omanyi buli lwe nzija wano tuba tuzze okwogera ku nsonga ezitambula mu ggwanga ate Alternative Dig Talk ze zimu ku mikutu omuntu kwayinza okwesigamu okufuna amawulire ago mu butuufu bwago. Nze Julius Dumba, ndi mwogezi wa Democratic Party mu bitundu bya Lubaga North Constituency. Nsibuka Kawaala ali mu Kasubi. Ndi wa DP at Heart. DP at Heart kye kiwayi kya Democratic Party, kye kiwayi ekyagunjizibwawo bammemba ba Democratic Party abayina DP ku mutima. Yemmwe abaasigaza DP ku mutima. Abalala balina ki? Abalala oba DP bagiteeka mu nsawo
waliwo DP mu nsawo ne DP ku mutima. Waliwo abalina DP mu nsawo naye yaffe ye DP ey'okumutima. Okay. Kansangwa eri eyasookerawo ddala. Etambulira ku mazima n'obwenkanya ekyali ku nnono ziri entuufu kwe yagunjizibwawo. Amazima n'obwenkanya, enfuga ey'amateeka, enfuga erwanirira eddembe ly'abantu. Ye Democratic Party eyo gye twasigaza abasinga ku abamu ku bano abakulembeze gye batayikyayina. Era bw'ogambye nti Mao yalondebwa kyobola bantandise enseka nga nkusekerera kubanga eggwanga lyonna likimanyi Mao yawamba obukulembeze bw'ekibiina kino nga tuli embalala. Njagala tuddeyoko katono nnyo kubanga ogambye DP eyammwe eri ku mutima n'ogamba abalala yandibanga eri mu nsawo zaabulirwawa kubanga bonna boogera olulimi mwenna mwogera olulimi lwe lumu bwe kituuka ku nsonga za Democratic Party. Bwe tugamba DP ku mutima nga bwe nkunnyonnyodde nti beebo bammemba ba DP original abakyakkiririza mu Democratic Party eyasooka eyatandikawo n'ebiruubirirwa ebyo byennyini bya original nti mazima, bwenkanya, accountability, enfuga y'amateeka, okulwanirira eddembe ly'obuntu n'ebirala. Ekyomukisa nno Minister of Justice and Constitutional Affairs Party President wammwe. Anti kati awo nawo tujjawo nti n'okufuuka Minister wa Justice kino yayitamu ki? Yagenda n'akola ddiiro ne President Museveni ne basayininga endagaano gye tutaamutumako mbu agisayininze ku lwaffe teriyo yamutuma kugenda kusayininga ndagaano n'agisayininga mu mwaka gwa 2022 n'atuteeka mu ndagaano. Anna mu kusayininga yali ne Secretary General kitegeeza ayina at least abamukiririza. Okusayininga endagaano ng'eyo nzize nkinoganya bulungi nnyo era abantu abasinga baze bakitegeera nti bw'oba ogenda okusayininga endagaano ku lw'ekibiina wabaawo emitendera emituufu gy'olina okuyitamu. Oyina abantu b'olina okwebuuzaako, oyina organize ekibiina z'oteekeddwa okwebuuzaako. Tomala gaveeri kiyita mu lujja n'ogamba nti nze nsazeewo olwaleero. Democratic Party okwawokanako n'ebibiina ebirala. Bano abakulembeze ab'oku ntiko tebasobola kusalawo nakola bintu nga bo. Wabaawo emitendera egiyitibwamu. Democratic Party ina organize ennene, tuyina National Delegates Conference. Ye Supreme Body y'ekibiina, tulina National Council ya kubiri, tulina National Executive Committee NEC. Kati bw'ova ku NEC n'olyoka odda ku districts. Bw'ogamba nti NEC ekola on behalf of the National Executive of the National Delegates Conference. The National Delegates Conference yeba yabawa mandate okubeera abakulembeze. So decisions ez'amaanyi either zirina okuddayo NEC n'ezikubaganyako ebirowoozo ne ziyita ate nazo zisooka mu National Council kuba National Delegates Conference nzibu yakutuuza engeri gy'ebeera ennene ne expenses ziba nnene naye National Council kubeerako ba district chairpersons ne kubaako ne ba parliamentary candidates either abali mu parliament oba abo abatawangula naye nga bafuna kaadi y'ekibiina. Kati ne National Executive Committee naye etuulako. Kati bodies ezo ziba zirina okutuula okututwala mu ndagaano eyo ekintu ekitaakolebwa. Bano babyogerako bwogezi kiyita mu lujja ne bayisa bo bennyini ne bagamba kati tusazeewo tuli bannyonnyola. Era walaba Mao nga amaze osayininga yagamba nti nze nnyina obuyinza okusayininga ne nkomawo ne mbannyonnyola ekitaliyo. Si ku nsonga ezo. Kyobola batugamba nti ye DP gy'ayina DP yagiteeka mu nsawo baatunuulira nnyo ye n'akabinja kaabwe akabaffere baatunuulira nnyo ensonga y'ensawo okusinga ebiruubirirwa by'ekibiina kwe birina okutambulira. Okay, omulabi wange omulungi nkutegeereza ddala nti tuli butereevu. Bw'owulira ensonga ng'ezo omanya nno nti tuba tutandise. Tuli butereevu ku Alternative Digital ku Facebook ne YouTube. Tuyingirira ddala nno mu buzibu bo bwe balaba mu Democratic Party. Obatuuse okukola ekiwayi kye bagamba nti ye DP ku mutima. Buzibu buli ki era endooliito zino
zisibukira wa awatuufu kubanga abamu bagamba nti bano balabika balina ebigendererwa byabwe bye tugenda kubanga tubitegeera so katubenga no programu yaffe tweyongera ate okugenda deep mu nsonga eziri mu kibiina ki Democratic Party awo nno nkusabira gwalina ekibuuzo kiteeke mu comment section tujja kubanga twogerezeganya era nja kubanga ate ebibuuzo byammwe mbisoma tutambule ffenna paka ku ssaawa 4 ez'amakya g'olunaku olwaleero. Awo wenkubuuliza mufa ki ne Honorable Norbert Mao endoli obuzibu bwammwe buvaawa because it seems obuzibu mubulina ku ye ng'omuntu olw'ensonga nti ye gwe muzenga mulondo bayo buli we muzenga mwemulugunya olwo ne mulusonga ku ye obuzibu bwammwe buli ki obwabatuusa n'okukola DP at heart okuba nga abaawulamu ekibiina? Ffe tetulina obuzibu buli personal eri Norbert Mao era ng'abasinga bwe baze bagamba nti balowooza nti tuwalana Mao ng'omuntu. Personally nze Mao ng'omuntu personally siina nnyo kintu kye ngamba nti kino oba kindi ku mutima ku lwaye. Ate y'omu ku bantu individually gwe nsinga okussaamu ekitiibwa era abasinga babimanyi y'omu ku bantu abatono ennyo abagezi abali mu ggwanga lino era abali mu byobufuzi by'eggwanga lino ate muzibu wa kusanga naye bwe kyatuuka ku kibiina kya Democratic Party yakulembeza nnyo ebiruubirirwa bye ng'omuntu ne banne okusinga ebiruubirirwa by'ekibiina. Mao tetumuyinaako buzibu gwe tuyinako obuzibu ye pulezidenti jeno w'ekibiina oba eyeewaŋŋamya ku bukulembeze bw'ekibiina kya Democratic Party. Naye ng'ate yalondebwa mu National Delegates Conference. Talondebwangako eggwanga lyonna likimanyira byalaba ebyali embalala baakukusa obubokisi ne babubba ne babutwala mu busenge ne babubalira eyo. Because okusinziira ku atwala akakiiko k'ebyokulonda mu DP omukulu Mutenyo yategeeza nti bannange omwami ono yalondebwa era results zonna ze mulaba obululu bwe yafuna awo nno muna ekyongera okukakasa nti abantu baali bakyamwagala era nga bamulinamu essuubidde. Mukadde wange mwami Kennedy agenda mu maaso n'okubuguyaza abantu ekyo si kituufu. Ekisooka si ye ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu Democratic Party mu ssemateeka w'ekibiina teriiyo kye bayita Electoral Management Committee tekiriiyo. Era bye bimu ku bintu bye tuwakanya nti baagenda ne bacupula bagamba ssemateeka bamukolamu ennongoosi bacupula amendments ze twakola nga tuli mu delegates conference y'eggulu tulina ze twakola fine naye ate zino ezimu ze baaleeta baateekamu zaabwe za kimpatiira nkati ng'ekifo kya ng'akakiiko aka Mutenyo ke baamuteekako akatwala ebyokulonda tekaliimu omulimu oguliwo mu ssemateeka wa Democratic Party nti abeera mukubiriza wa kulonda kwa National Executive Committee. Oyo tumulonda ekifo Mutenyo kye yeefuula kyaliko bwe tugenda mu Delegates Conference nga tumaze okudissolvinga National Executive Committee ebeevuddeko. Kitegeeza waba ekibiina kiba tekikyafunctioninga. Ba delegates beerondamu omuntu ne tumukubako baleeta amannya ne bagamba Luwedde Dumba Kirya ne tuleeta amannya abo ne tulonda. Bwe tumala okulonda ne tugamba nti ono yagenda okututwala mu next session ey'okulonda abakulembeze. Nti bwe tutandika okulonda ne tugamba nti baani abeesimbyewo ku bwa president nze Dumba nti nze Sebamala nti nze Mao kati oyo n'atandika okukola omulimu ogwo. Bwe tumaliriza okulonda bwe tuti nga tudikire yalinze results ekifo ekyo kisiizinga okubeerawo mu kibiina era kikomaawo tekitwala yadde n'olunaku olulamba. Naye munnange omukulu mukadde wange mwami Kennedy agenda yeepareedinga buli wamu nti chairman w'akakiiko k'ebyokulonda tekaliimu mu ssemateeka w'ekibiina. Byebimu ku nsonga lwaki twagala Mao n'akabinja kaabwe akabafera abo Bamutenyo Basiranda baani bambidde basooke badde ebbali
tuteekewo okulonda tuddemu tulonde mu butuufu mu bulambulukufu nga bwe kiri. Twatwala omusango embalala Delegates Conference endala yaddi eyina kubeera ya myaka 5. Yali mu ssemateeka alagira annually nti alina kubeera nga buli mwaka tukola Delegates Conference. Ye ssemateeka w'ekibiina bwe yali agamba. Naye mu amendments ze twakola nga tulaba nti olwa finances tetusobola kutegeka because sente ziba nyingi nnyo ekibiina olusi tekiba nazo. Ne tusalawo ne tugamba nti aka tukikole buli luvannyuma lwa myaka emeka 5. Buli lwe tuba tugenda mu kulonda election year tulonde tukole Delegates Conference tubeeko. So Delegates Conference endala esuubira mu 2030. Endala esuubira mu 2030 naye tetwagala kutuukayo. Anti kati ssemateeka gwe mwakolamu ennongoosereza mwawa emyaka 5. Anti ssemateeka era alimu provisions. Waliwo kye bayita special National Delegates Conference esobola okutuula nga wa arisinzeewo ensonga ezigyetaagisa. Byebimu ku nsonga lwaki twagala tugikoozinga ebeerewo. Nsonga ki ze mutembeeta ze mulaba ezeetaagisa okuyita special? Ekisooka abakulembeze babba obululu. Y'ensonga esooka. Babba obululu ne beewaŋŋamya mu bukulembeze bw'ekibiina. Ensonga zino mwaziroopa mu kooti. Neewe ensala. Nze omu ku baatwala ensonga mu kooti nze. Ensonga bazisaayo mu kibiina nti muzigonjoolere mu kibiina. Anti kati tosobola kugenda wa mubbi eyabbye ate n'ogamba nti gy'olina okuwaaba. Lwaki mwagenda aba agenda kusala musango ki? Anti lwaki mwagenda in the first place? Tetugendangayokko mu kibiina. No, mu mbuga z'amateeka okuloopa Nobert Mao. Yes. Anti bwe twagenda ne tuloopa mu kooti bo baatugamba tuddeyo mu kibiina. Ne tubagamba ekisooka mu ssemateeka w'ekibiina tewaliwo internal mechanism. Bo ze bagamba nti tusooke tu-exhausting internal mechanisms eziri mu kibiina tezirimu. Tewaliwo provision egamba nti bw'oba kino na kino bwe kiti kibaddewo olina kuwaaba wa. Tewaliwo committee. Wabula bo kye baagala kooti yo kyeyagala tukole kwe kukwata ensonga z'obubbi obwakolebwa embalala ate tuzigende tuziroope eri ababbi. Kubanga bw'ogamba nti oyagala kuloopa obululu bwabbibwa waliwo okukyusakyusa ennongoosereza mu ssemateeka ogenda kuwaaba wa Secretary General. Mwagenda mu mbuga z'amateeka baabazza mu kibiina. Bwe mwakuba enduulu eri akakiiko k'ebyokulonda still nayo ne bagamba nti tebasobola kuyingira mu nsonga za kibiina ebyo ebizibu byammwe mu byemalire. Akakiiko k'ebyokulonda kooti y'embalala ebimu ku bye twafunamu mu decision y'omulamuzi Alan Nshimye yabagamba nti kubanga bo baali bagamba nti tetuvunaanyizibwa ku nsonga za Democratic Party za bibiina sina Democratic Party tebasobola kubyeyingizaamu. Omulamuzi Alan Nshimye n'abagamba kibakakatako era bateekeddwa era obwo buvunaanyizibwa bwabwe bo balemedde ku kyanti ensonga zammwe muzeemalire. Era bwe twava mu kooti eyo Electoral Commission n'etuyita ng'emaze okufuna judgment eyo naye ne gye buli kati omulamuzi Justice Byabakama ensonga akyazituulidde report akyagituulidde buli lwe tumugamba nti akati mulindeemu tubadde mu kulonda kwa LC akati tulinayo by election nga there is nothing much he can do about it. Lwa nsonga nga omukulu Nobert Mao bwe yagenda embalala engeri gyali Minister wa Justice omulamuzi n'abaako kyamukola n'amuga gwe tokwata ku musango ogwo kati ne batawuliriza. In fact tebaawuliriza na musango embalala tetwatuuka kuwulira gisiti ya musango bakoma ku points of law mbu waliwo bye tutaatuukiriza nga tuwaaba n'omusango tebaguwuliriza naye mbu waliwo bye tutaatuukiriza nga tuwaaba bagamba mbu ekyo nga kyetubaddeko nti internal mechanism tetwasooka mu kibiina kusooka ku exhaustinga gundi ezo naye justification weeri tewaliwo internal mechanism ssemateeka talina waziteeka. Ekyokubiri nti tosobola kugenda kuwaaba musango gwa bubbi ng'oguwaabira babbi. Ensonga ey'okubiri gye basinziirako bagamba ffe abawaabi setuli bammemba ba DP olw'okuba nti tetwateekako kaadi ya kibiina nga tuwaaba. Naye ssemateeka w'ekibiina alaga mmemba bw'ekibiina yaani era obeera otya mmemba era okoma ddi okubeera mmemba w'ekibiina. Kaadi membership card tebeerangako prerequisite kugamba nti bw'oba togirina
kyongera okukakasa either oli wa kibiina ekyo oli mutume kyongera kukakasa twagala okumanya oli mu kibiina mwennyini olina kaadi kyongera kukakasa naye ate tekitegeeza nti ne bwe mba sigitaddeeko because waliwo abalina kaadi zammwe abantu biri zirika tuzirina ne bw'oyogera wano nsobola okikulaga naye bo omusango gwe baatuvunaana nti tetwaziteekako ku fayiro nga tuwaaba oba oli awo kyalibaddeko ne kikikyusa tetwaziteekako kubanga bonna baziina nze nnyina kaadi buli kaadi efuluma eya Democratic Party girina okuva lwe nayingira ekibiina actively Byanyima ayina kaadi Kamya Kasozi ayina kaadi tosobola kugamba nti nze omwogezi wa Democratic Party mu Lubaga North omulonde siina kaadi tosobola gamba Edith Byanyima memba wa DP okuva mu myaka kuva Muzeyi Boniface Byanyima bamu kuwatandika ekibiina lwe yaliwo nga memba neje buli kati talina kaadi tosobola kungamba nti Kamya Kasozi chairperson wa DPM Okota omulonde talina kaadi kubanga bw'oba olondebwa kaadi zammwe ziringa national ID nti zina expiry date oba oyingira mu DP ne bakuwa kaadi eba lifetime teriyo lifetime wabaawo renewal okay buli kiseera wabaawo renewal lwe bajja nga waliwo so we mwalopera mwali mumaze okurenew iyi twali turenew anti tosobola kulondebwa kati kyekiringa nga tosobola kwetaba mu kulondebwa kwa kibiina nga bwe tuva wansi ku grassroots nga toyina kaadi okay tosobola so bino byonna naddala abakulembeze kubanga ekisooka kya byonna ng'oteekayo okusaba ku kubeera omukulembeze ne bw'obeera ku kyalo kyeyamaani w'abavubuka oba waaki mu DP osooka kubeera na kaadi nti kaadi namba yange eri 038 okay ne bagiteekawo wali ne bw'oleeta abakusemba buli omu alina okuba ne kaadi okukakasa nti munnakibiina katosobola kutuuka ku mutendera gwa waggulu gw'endiko ogwa constituency nga mbadde ne UID chairperson wa Kampala ng'oga nsina kaadi za kibiina so byebimu ku bye basinzirako ebintu ebinafunafu kyobola batwava embalala ne tutwala omusango ne tugenda mu court of appeal nga tugamba nti omulamuzi Alan Nshimye bye yasala byonna yabisala mancholo byonna yabisala alina omukono ogw'ekyuma ogwamuli emabega kubanga Minister wa Justice ya supervising court ezo ya supervising electoral commission kada ate tulina obuzibu nti ate ne EY giggi na baba alinamu omukono so tugezaako okulaba nga system ekola byeteekeddwa okukola nga mmawo tagiyingirira kyobola batugenda kubalabisa paka lwe banaava ku ntebe kubanga emivuyo mingi gye bakoze gye buvuddeko mawo yatugamba ye aliwo nga ye akola nga muntu ye n'abamugoberera mwe mumanyi bye muliko imagine omukulembeze w'ekibiina ekiri national ekirina bammemba mu buli district mu buli region n'ogamba nti nze ndiwo ku lwange olwo oba okyali mukulembeze so ate namwe abantu mumukubamu ebituli ate tumukubamu bituli ebituli yabirina ffe tumulaga birage ffe tetulina musango ye yalina omusango kyekiringa luwedde najja nenkugamba nti olina earring yiyo olwo mba nkukubyemu bituli mba nkulaze kyolina bwe tujja ne tumugamba nti administration yo tekola mulimu ebintu ebitakola bwe twali embalala badelegates tebalya mmere ng'ate emmere yali accounted for abamu tebafuna mwakola okunoonyereza nga kituufu tewaaliwo mmere oba emivuyo gino gye gyaleetera n'abamu obutasobola emmere teyaliiwo baawaako abantu babale walimu mu delegates conference bulambalamba kubanga nali delegate tetwalya mmere twanoonya emmere okumala ennaku ezo zonna ze twaliyo nga omuntu ajja gamba nti mwali mugenze kulya tetwali tetugenze kulya naye okulya kwe kumu ku bintu ebisobola okubeezaawo mu nnaku ezo ezimu ku frustration ezikyasinza okubeera enzibu ng'oggyeko baatulinze ennaku nnyingi ne babatulumya enjala ne batusimbisa layini mu musana okumala essaawa nnyingi ebyo byonna baali bakola bukodyo
ku frustrating abantu bagwemu amaanyi abasinga beekyawe babiveeko bo babbe nga bwe baagala ekintu ekitaali kyangu naye emmere baaja accountingira nzirayo wali essente era ze twagala tumanye zaalagawa ne bakwata obuveera bwe twateekamu ebitabo bino akaveera ka bbaaga ako ne bagamba nti ka mutwalo gumu kitundu. Imagine oinflating otyo okutuuka ku level eyo. Waliwo yali agala okwenogeramu ensi. Kati n'abantu abatulaba bayiza okulowooza nti ezo sente ntono nnyo ogumu ekitundu. Kati ogumu ekitundu ziteeke ku bantu omutwalo gumu. Obeera mu sente mmeka? Ebyo tumulaga birage. Okay. Njagala okutegeera lwaki delegates conference za DP sofa ebbiri ezisembyeyo zibadde za lutalo kufana kuwona. Anti zibadde omanyi lwaki zibeera za lutalo kufana kuwona? Lwa nsonga nti abakulembeze abaliko abantu baakoma okubalonda nga beeyagalidde nga bakoma katoomi. Zinezo nabbiri sizakyeyagalire. Sizakyeyagalire bwe twali eggulu nga tulonda kuba nali neesimbyewo nga president wa UID ne bampangula nakwata kyakubiri kirya n'awangula. Bwe twali eggulu era gy'emivuyo gye gimu ng'abantu tebaagala bukulembeze bwa Norbert Mao n'abantu bwe kubeerako. Era walaba bwe twava mu delegates conference balina emivuyo mingi gye baakola, balina n'abantu be baateekamu okugeza mu bavubuka balina be baateekamu nga n'emyaka gyabwe gyasukka dde obuvubuka. Kati ebyo byonna n'obitunuulira n'ogamba ddala abantu bano baali tebabeetaaga. Kati abantu ne basirika ekyo ne kiyita ne bagamba kale katubaleke tunaabasanga oguddako. Ky'oba olaba ate kano akasembyeyo akalulu kaalimu ebbugumu lingi nnyo ne batuuka n'okukwata kandidate eyali ow'amaanyi ne bamuggyamu ku ssaawa esembayo. Before n'akalulu mwami Mutanyo engeri gye yayisibwamu lumu waliwo abaalumba ekibiina ekitebe ky'ekibiina ne balyoka bakyankalanya embeera awo naye kennyini baaleka bamuyisizaamu. Ekyo ekyakolebwa tekyali kirungi kumuyisaamu ggaali kubanga mukadde wange mwami Kennedy bw'omusindika ne bw'omusindika kati n'innyaago eri ayinza okufa ate nga tukyabeetaaga. Twagala balabe ku Democratic Party empya ekulembebwa emisaayi emigigi emito egigenda okugitwala mu maaso. Tetwagala batuukibweko buzibu. Naye abaabalumba ndowooza balina obulumi. Imagine mwami Kennedy amasqueradinga nga Electoral Commission simanya chairman biki ekifo ekitaliwo mu kibiina. Yatwala ebyokulonda mu kibiina. Era ye yarisivinga abo bonna baali baagala okuvuganya. Okujjako nga yali akola on behalf of the secretariat ekulembera secretary general. Nti asobola okubeera omukozi wa secretariat nga receiving on behalf. Naye si electoral management simanya committee. Akakiiko tekaliyo. Kakimpatiira. Ine neewuunya mukadde wange eyasoma ennyo bw'ati amaze mu Democratic Party emyaka emingi bwe giti bw'atandika okubuguyazibwa bw'atyo. Naye ne yeekulubaza ku kifo mbunze chairman w'akakiiko. Ekifo tekiriyo mu kibiina. Olowooza si mwe mwagala okwawulamu ekibiina? Ekibiina ne twagala kyawula. Ekibiina ekimalidde ddala ekimu ku bibiina ebikadde mu ggwanga lyattu Uganda. Si kimu ku bibiina kye kisinga obukadde mu ggwanga lino. Kyatandikibwa bukulu. Because bwe twatwogera ebibiina ebiruddewo DP akwata kisooka okujjawo ne UPC. DP yatandikibwa mu 54. Ate kyakubiri mu Africa. Africa yonna. Kyakubiri ANC esooka. Kikyalina ekitiibwa kyakyo. Ekitiibwa tukyakirina. Naye bano baagala kukittattana kukidobonganya. Mukozeemu ebiwayi kati waliwo DP at heart. Ekiwayi kyo wala tugambye nti tetwagala kwawula kibiina tukyasigadde nga tuli mu kibiina. Era twandigambye nti katukole ekibiina ekirala ng'abalala bwe bagenda ne bakola simanya DF, abalala ne bagenda mu NUP ne bakola ebirala. Ffe tusigadde munda mu kibiina twagala kukirongoosa. Ffe twateekawo mmeeza, twateekawo desike munda. Ye n'engeri y'okulongoosa oba mulimu kwanika buziina bwa kibiina? Anti egundi emmese bw'erume ekkalaamu omanya nti kalabaaye. Ensonga eziriwo mu kibiina bwe ziba nga tekisobola kugonjoolwako ng'ate balina zigonjoola ate be bongera maaso okuzikola kitegeeza twongera okugenda ewalala okufuna alternatives. Ekkooti y'amaka Kisenge, kkooti ya DP eriwa? Kkooti ya DP yagaana
tewakyaliwo kisenge kyobola ffe twafuluma ekisenge n'eri yonna ne tuvaayo ne tugenda mu ddiiro ne tuteekawo emmeeza ye DP at heart mu nnyumba mwennyini ne tuteekawo emmeeza mu nsonda nga tugamba buli atasobodde kufuna bwenkanya mu bisenge mu dining jangu wano mu mmeeza wano mu nnyumba mukozeemu ennyumba eyammwe mu nnyumba twakolamu ekisenge ekyammwe ne tukolamu emmeeza kati abaagala bammemba abo bakyalina ebiruubirirwa by'ekibiina eby'amaka ga Democratic Party we bajja ne batuloopera era gwe tolowooza nti twava mu bbanga okugenda okuwandiikira IGG bammemba baleeta ensonga emabegako awo wakirabako nga tugenze mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo twaliko ejjinja ne tuvaayo ne tugenda mu Western Uganda Kamwenje ne tuvaayo ne tugenda Masindi oyo Bunyoro ba chairpersons ne bammemba ba Democratic Party nga bajja nga tutuulawo bonna nga batunnyonnyola ebizibu bye basanga mu kibiina nga batunnyonnyola ebuzibu bwe bayitamu nga batunnyonnyola butya bwe bandyetaaze ekibiina kya Democratic Party okugenda mu maaso bino ebintu tetubijja tetukeera ku matene tugamba nti twaloose nti oba tulowoozeza katukole kino tubijjira ddala mu bammemba ba Democratic Party baavaayo ne bakeera ne batugamba nti naye ensimbi zaffe nga tetumanyi gye ziraga ekyuma kyaffe kye twagula ensimbi empitirivu nnyo obuwanana kumpi miliyoni 3 kwambuka kyalagawa nga tetukyakiraba kubanga twakigula kwewonya maggwa twali tubonaabona okukuba posta tubonaabona okukuba matiriya asoma zino seminars z'ekibiina tubonaabona okukola ebintu ate nga ssente batukyajinga nyingi ne bagamba katugulewo ekyuma bwe twagula ekyuma kyakolayo ndowooza omwaka gumu oba nagwo gwawera omwaka gumu twagenda okukinoonya abantu baagala posta tekiriiwo baaba wansonga ki bagamba Land Road simanyi gye twali tupangisa yakiwamba nga temusasula rent tutuuka ewa Land Road nga tetusasula rent kyokka nga ate mu books of accounts balaga nti tusasula tutuuka ewa Land Road atugamba nze ekyuma kyammwe sikirina nze ne renti gwe mugira namu basonyiwa katsoka tugenda mu kuba omulamuko katono nnyo bwe tukomawo njagala tweyongere okutegeera ensonga zino ze mwatwala ewa IGG nazo mulaba nga tesobola kumalibwa mu kibiina ekibiina kino kirimu abamu ku bantu abakiruddemu oba abeebuuzibwako oba ab'ensonga obwanga mububatunuuliza okulaba nti emivuyo nga gino gigonjoolwa mu kibiina than okudda ate mu ddiiro kubanga abamu bakitaputanga kuswaza kibiina but also n'okukyawulayawulamu ekibuuzo ekikulu ani abateekamu ensimbi byonna tugenda kubyogera mu ssaawa yaffe ey'okubiri n'omukulu Julius Dumba tukyayongera okutegeera endooli teziri mu kibiina ki Democratic Party byonna tujja kuba tubyogera mu ssaawa ey'okubiri program ekyali ya Mighty Drive. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.